Mwebale kwe kuumira kumukuto kwa Uganda Lifestyle ama nyanze aseka wa mureshidi. Achitaro nyo, abagole bageze maso nokuwe ranga bafira mkabenje. Itakunambe zili ya wansi kujanja wabra dewa ulcers, pressure, sukari. Amanya agali bebuka namu abasajja nkusaidia kisingite bitambula bulungi. Gwe na yagala okusala omubiri. Yagala sala mubiri guna, lubuto luka, oba mikono. Daga ni uli ya abo, atitilina side effect yu. Na nawa alia biruwa kwanga, alija kube ilanga, likutuoka ko. Yinginiya Kenneth Twesije, miaka asatu mugumu, jobu kuru. Ono, abadde mukozi mu National Water and Sewage Corporation mu branch yeye jinja. Wamu, ne munne Yinginiya Moses Manirakiza, ababadde mu mmotoka ya Subaru Forester UBN 3755 chu. Era ng'ono Moses yabadde ajivuga. Kati, eyambalide drone, ibadde eva saidi zeri, erukunjiri, ngedda mbalala, eranga omugoba wayo, ye abat, mjulizi. Mumbena bwetyo, ono, okwambalira a drone yeno, achiri dirido kubanti kurugudo, kwa badata mbalira, orientu ngamo, okudda mbalala, wabadenga, eno saidi emu waliya amazzi. Bwatyo mugeza ko kugula emmotoka nadda ku side endala era n'ayambalira drone. Bade bava mu kwanjula era nga bakamala okubazaala mu maka g'abazadde ba Praise Patience ono omugole kati. Kati taata wa Patience omugole omukyala nga ye Yinginiya Fred Kabagambe alazo okunyola okwamanyira agamba nti kimulumi nnyo okuba nti muwala we afuuse nnamwandu ku myaka egy'emito. Omwana ono omuwala abadde yakamaliriza okubeera nga azaala abaana abalongo. Babadde bafuuse Nnaalongo ne Ssaalongo naye kyannaku nnyo okubeera nti agenda kubanga mukazi wattu akuza abaana obw'omu era obwannamunigina. Kati emirambo gy'abano basoose ne bagitwala mu ddwaliro erimu saidiza eyo oluvannyuma ne bagitwala mu mochale Mbarara. Era eno emibiri gyabwe ogw'omugenzi omugole gye ugenda okubeera nga gujjibwa ate atwalibwe aziikibwe ku bijja bya bajjajjaabe ereikiniro muntu nga mu district ku lunaku olw'enkya olunaku olugenda okubeera nga lwakubiri. Embaga y'abano ebadde yakubaayo nga mwenda guno gwe tulimu ebadde yakubeerayo ku Saturday. Nete basobodde kubeera nga munnango lunaku balotuka ku nkugambye bano badde bayinginiya mweche kitongole kya National Water and Sewage Corporation mu branch eyeye jinja era bakozi banne balaze okunyolwa okw'amaanyi era ono ne bamwogerako nga abadde omukozi omulungi era ateseganya naye era akolaganika naye mu buli kimu. So musajja watu ku myaka asatu mugumu tasobodde kubeera nga atuuka ku lunaku lw'embaga. Kitalo nnyo kitalo ddala. Nyongera okubagamba nga tugenda mu zino ennaku enkulu bannange mwenamwe n'abakozesa enguudo mwegendereze. Endiima ebeere entono kitwale nti ku luguudo gwe kaaliko ategeera kubanga obubenje bungi. Mwegendereze nga omukibulira. Kitalo nnyo kitalo ddala nakulwo olw'okwanjula bamaze okwanjula muddaka ali n'ofuna accident. Kibi nnyo kibi ddala. Nze Sigawa Mureshi.